Mutya nina byendaba nawe okuvandoza sibigobera bulungi ku TikTok engeri gye siri waayo nnyo naye abaana ba TikTok nsiba mbagamba ano bulijjo mugenda kukola ensobi nnyingi mu bulamu. Internet teteekeddwa kuba nti ebalimba bannange waliwo kye natandise nakyo eky'obuntu nti waliwo ebintu nga bya buntu okitegeera nga bya buntu nga naawe kwennyini obwongo bwo bulina okubuulira ekituufu ekyokukola ekitali kituufu oba okiraba. Nina omwana gwe nalabye ng'agamba nti gundi yatuyigiriza okuvuma omuntu gwe bayigiriza okuvuma aba muvumi. Omuntu gwe bayigiriza obwenzi aba mwenzi. Teri bino mbugundi yakutte n'akutwalayo naga nti kola bwoti ne bwoti nedda. Bw'oba gwe walabirako nga toli wa kubikola toba kubikola. Fenga bingi bye twalaba mu masomero tetwabikola. Ne tukula tuuka wano nga tetunnabikolako wadde. Naye mamuza mbugundi yanjigiriza gundi mulekerawo kwekwasa abantu bw'oba oli above 18 bwe kiba kikutuddemu nga ensobi ogirina yiyo find means of apologizing you as a person ebirala obireke bigende mu maaso ebirala obiveeko naye bino gundi neweekwasa kiriza ensobi yo ebirala obiveeko obikwase Katonda bano ebina ebintu byansi okitegeera program kiri kitya kwe tuli kati kino kye nnina olunaku olwaleero kikulu.